mbaniriza nnyo mukutu gwaffe eno UG era essawa zino eno omwami gulaba wano eno ayagala okufaananamu omugenzi Job Paul Kafeero era tulagala atubuulire lwaki yasalawo okufaanana mugenzi oba okubeera mu style ngeya ey'omugenzi gye yalimu era okumufaanana amufaananira ddala twagala tuwayemuko naye tumanye kikyaliko era biki byakola ennaku zino yebaliko ssebo abantu bandyagadde okumanya ono ali mu kifaananyi ky'omugenzi yaani namanya neddoboozi nze Dash Kafeero oyongerako owaabaliko Dash Kafeero owaabaliko nyongera okubalamusaako mwenna nti mwebalige mukwasaganya era n'abangoberera n'abawagizi bange Kafeero tugambe nti mutabani oba asiri mutabani mukama katonda yampa kisa kye nanteeka mu bigere by'omukulu omunisipo gye Paul Kafeero wakati mukomwagala ennyo nangonnomolako ekirabo kyomufaananamu ngaera bwoyogedde ndowooza tekitwala nti mufaananamu naye ba balaba balabira ddala mufaananira ddala so nebaza katonda olw'ekyo nti yanteeka mu bigere by'omukulu ate ow'ekitiibwa era ndowooza nsaba katonda nanga nsobozesa ekitiibwa ekyo njagala kumanya oba ali eyo yandyagadde okumanya okutandika okubeera nti gwe Dash Kafeero wakitandika ddi okubeera nti nze Dash Kafeero kituttemu emyaka kati nga 20 naye ng'okuva edda nayigombanga nnyo Kafeero nayagala nnyo oluyimba lwa Kafeero ebayita Bradi nandi bakooya lwanteekamu obubaka bungi nnyo so nemba nti bwe namwegomba ate Katonda n'agezaako naye n'asembeza ebirabo byali ku Kafeero n'abinnomolako kati ndi awo nkwasaganya emirimu gy'omukulu oyo okuva lwe yawummula naye nga mu bufunze ndowooza sinza kugamba nti nze nayagala kuba nayitanga ku bantu nga bampita ekyo bwe kyebandabamu ne mmanya nti kati abantu banneetaaga mu kino kwe kukiyingira mu butereevu bwakyo era kati nekifaanana kati tugambe nti ennaku zino obadde oli mu kuyimba nnyimba za mugenzi essaawa zino nkyatambulira mu Kafeero kubanga ne wemba nnyimbi olwanga abawagizi bange bagamba tuwe oluyimba lwa Prince weruti kati ogenda okwekanga abaddewo okuyimba ennyimba zo ssatu nga tebakukkiriza olw'okuba balina ekifaananyi mwe bakolako so olutalo lukyali lunene nnyo naye mukama tujja mmusaba yatusobozesa omufaanana atusobozese n'ezaffe bazaagala ate ekintu kinene ekyokuyimba ennyimba ezo okisanze otya mubutuufu sinakisangamu buzibu kubanga abantu bampagira bayizabo sinnafunako asoomooza kuŋŋamba nti Kafeero by'okola si birungi ebe famire ekkiriziganya n'ekyenkola nti nkikola bulungi era njebaza nyongera okwebaza aba famire ya Kafeero kubanga bakkiriza nti ebintu byenkola sibiyisa bubi famire yaabwe era bitambula bulungi so mbebaza bebale nnyo omutima ogwo ate tugende mu maaso n'okukuuma ekitiibwa kya muzimanya ensonga ya copyright eno yajja omuntu omu yandigambye nti oli mu kuganyulwa mu nnyimba za mugezi olina engeri gy'oyambyemu famire ye kaakati mu ngeri eyo manyi copyright bwe yajja nasooka ne nkola vidiyo y'edduma ly'embaga ne olulimi lwange mu nsobi kuba nnali nnyingira biyingire nga sibimanyi nti omuntu asobola okuvunaana naye okuva lina kitegeera saddamu kukola vidiyo yonna era kati nkoma ku kuyimba live band sobola kukwata luyimba lwa Kafeero ne nduddamu oba ne nduzanya vidiyo nga sifunye lukusa eri famire ekyo nakima nekyo sikyakisobola kikola era wemba nkyagala ngenda nenda ba famire ne tukkaanya ne mbasaba ne banzikiriza bwembasaba ne banzikiriza kuwereere wikizoke ebaŋŋamba nti nonyayoka otuwaddeyo tukafunemu tekirina buzibu naye mmanyi basobola okumpa ku bwereere kubanga siina ttapo nabo ate nabo banjagala so nkimanyi ekyo sikyasobola kukikola sira kudda mu luyimba lwa Kafeero nga sirabye famire kati ya copyright nagitegeera naye mu kino tebaninaako buzibu kubanga kino kyakweyiya nga bulamu bw'ensi eno bw'obumanyi obubaka bw'osobola okuwa ku bafaani abali eyo obubaka bwempa bafaani bange balindire music omupya ate naye bamwagale nyinza obutatuuka nnyo ku mutindo gwa mukama wange naye waakiri bawulire ogunvaamu kubanga bye ŋŋenda okuvaamu bijja kuba biva mu nze kennyini bwe banayagala music w'omupya tugambe nti ojja kuba ova ku ono ow'omugenzi otandike kuyimba wwo ekituufu kijja kuba kizibu okuva ku w'omugenzi
olw'ensonga ne bwe mba nkuyiseeko buyisi bwe nti nga tonnandowooleza kuba na luyimba lwange ojja kumpita kafeero kati kiba kizibu okugamba nti nja muvaako kubanga nja kutuuka ku siteegi omuntu agambe tuyimbireyo oluyimba lwakafeero ate nga lwe lwakuleeta tosobola kugamba so siwira nti nja kivaako naye mmanyi nja kukikendeeza okusobola okufokasinga ku muziki wange ng'omuwagizi yamala okunsaba nga tekiri nga kati ndi kati kyentambulirako naye wali omuwagizi ajja kumala kunsaba okusobola ommuwa oluyimba lwanyinaye ekivulu ebivulu biri bina tulina ekyengera nga 16 omwezi ogwokutaano ke kasiki mwe tugenda okusula then 17 twolekera nkokonjeru mu kisaawe ekyo kya mukulu principal Jobo Paulo Kafeero kumujjukira era akikulembedde ye mutabani Swaz so tugenda kuba abayimbi bangi nnyo olukunkumuliranno n'abaleeyo bonna mbakunga gwere mu kisaawe enkokonjeru ku lunaku lwa 17 tube nga tujjukira omukulu oyo mu bitiibwa ate nga 18 bwe tuvaayo tusibira ku Vanlui wali e Bulenga tugenda kuba tukikwasaganyiza Bulenga wali ku Vanlui so abawagizi bange manna mbakoola mujje e Bulenga ku Vanlui nawo tukikole ki tukigale bwe tuvaawo tukkirira wali kufizibba e Makindye bwe kigenda okutokotera ab'e Makindye we yawangaliranga omukulu mbakoola mujje akufizibba bwe tuva kufizibba tugenda Namasuba nga 26 tugenda kuba tukuba enongo bannayimba bayita abawagizi bange mwenna mujje mumpagire tusobole okuba nga tweyongera mu maaso mwebale nnyo mwebalire ddala nze dash kafeero enamba y'essimu osobola okugiwulirako wano oba weetaaze tikiti zaffe ozigula n'ogifunako n'onkubirako n'ofuna tikiti mu butongole ogijja ku nze nzekka bwe bakuferaapera dash kafeero enamba ye eri 07 08 44 942 41 07 08 44 942 41 mukama abankuumire.